kale tandika obasiibuleko banange mbawagizi banange temugwa mumaanyi utyo nja kujja nga best loser ekifo kyakusatu mubeere bagumu okutekyakusatuera kutekyakusatu ekifo kyange mubeere bagumu bawagizi banange kikora kyabataagi abomukiganda mukyenda katabalange mwena mbawagira mbeera mbaagala nnyo mubeere bagumu era tuzze mu studio muno naye benzize nabo tebansinze bawagizi era gye mubadde wabweru mubadde babativu era